bayinza kwogera ku kiko olunaku lw'amazaalibwa ago olunaku olwaleero Uganda, when Bamu to be a Marua, Bamu to be a Happy birthday, Bobby. Happy birthday, Bobby. One of the younger, better. Tuli tusinzidde mu ghetto okuba nti tukutuusaako birthday fe tusazeewo tujje mu ghetto tulabe abaana salongo tambula naffe Thank you.
Happy birthday, Mogwai. So, Mugeto, Okwanga to the way, never get to President of Uganda, so to my Taitamoko, Mabongako, Mamaka is a massacre. So, they are called Charibo, whichever way is.